Okay, muli mutya tuli ku Uganda lifestyle. Nabagamba wano tunyumya ku byabayimbi byokka, tunyumya ku bulamu bwa bulijjo bana Uganda bawangalira, n'abantu bamba watoto mufu. Sometimes babeera abayimbi bokka, babeera mbuli department. Story eno ngiweereza omukyala Kasabiti Christine, n'abatoolo mwenna as long as oli mutoolo ng'ova 40. Story ngibawadde. Ekwatagana ku mumbejja wammwe, gwe bayita Ruth Nsemera Commentary. Komunta alona alabiddwako ku mikutu gya social media ng'atukuba akaweta. Akaweta kano nga kigambibwa agenda kufuna omusajja omulala. Omusajja ono amannya ge ye Philip Anthony Amoti, akolera Doha e Qatar. Ye musajja omukompya, etoro gwe mufunye, alabika nti okubanga agenda kutwala muwala wa muono komunta ale. Kakati omumbejja ono amaze ekiseera nga tasaina musajja ali official, nga ina just a friendly match. Tebyamutambulira bulungi. Mu 2013 yali yafuna omusajja eyamuwasa embaga Omumerika gwe bayita Duke Christopher. Duke Christopher tebyatambulira bulungi, yakubako omuntu ale kata amutte, n'atuuka n'okwawukana ng'ebyobumbejja bye tabimanyi, ye tabitegeera ku ddala ebyo ku mbaga gye yakola ne omukulu Duke Omumerika Christopher. Naye kano namujjukidde, yali baagenda kuddamu akole embaga endala. So bwe batabo kikyukamu, tujja genda mu Royal Wedding eya Commentary Princess omumbejja w'ettoolo oyo gwe mulabako mbifaanana that beautiful, n'omukulu Philip Anthony Amoti yagenda okubanga yagenda omuwasa. Abatoolo abanyolo mwenna tubaagaliza embaga eyo bwene betuuse. Nze Wasemane.